obulimbalirira ya mwaka gwa byansimbi gavumenti eriko ensimbi zeeyisa nga ziweebwa abantu abegatte mu bibiina eby'enjawulo nga bakola obulimu obutonotono ezaatuumibwa Community Development District Fund era nga teziba zaakwewola nga kati olwaleero abakiise ku ggombolola y'e Rubaga baliko ebibiina bye bayisizza okufuna ensimbi zino obukadde obutaano buli kibiina. Nga bakansala b'e Rubaga nga tuzze okwogera ku nsonga n'okulaba nga tuyisa ebibiina ebyo by'abantu baffe abali mu communities ez'enjawulo naddala emiruko 13 gikola Rubaga. Tuli beesimu ate tuli basanyufu okulaba nga ebibiina byaffe ebiri eyo wansi abakola emirimu egy'enjawulo sabbuuni, mabaasa, ku beekinga nti tulina CDD fund y'emiliyoni 5 nti tujuwa ebibiina ebyo ebyeteeseteese obulungi. Bakansala basinzidde mu lukiiko olw'amangu bwe batuuzizza enkya ya leero okubaganya ebirowoozo ku bibiina ebyalondebwa nga wanamyuka mmeeya w'e Rubaga Rehema Fuge annyonnyodde ku biki bye basinziirako okusunsula ebibiina ebisaanidde. Ebirina layisinsi, ebirina certificate nga biri legally registered nga biri ku ground kwennyini byebyo bituwa ssente ezo bisobole okwekulaakulanya. Abantu bakolera awamu bwe beekulaakulanyiza awamu kituyamba okuwona ebizibu eby'enjawulo mu community nti abantu babeerako bwe bakuŋŋaanira ne babaako ekintu kye bayiga nti kati olwaleero Rubaga tuyisizza ebibiina 77. Kitegeeza buli honorable councillor ali munda wano councillor w'e Rubaga gwali mulimu gw'okumobilayizinga abantu oyo wansi basobole okubeera nga bafuna essente ezo. Wabaddewo okwemulugunya nti wandibanga wabaddewo kyekubiira mu nsunsula y'ebibiina ebinaafuna ensimbi wabula Rehema Fuge wamu n'abakiise abalala baliko bye baanukudde ku nsonga eno. Ensonga ba honorable councillor tebabadde boogerako ebibiina okubeera nti byalambulwa kuggwayo ensonga tuzibawadde. Ensonga esooka obudde bwali butono, ensonga eyokubiri entambula yali ya buzibu era twabirambulira mu bubi naye ne tufuba okulaba ng'ebibiina tubirambula obudde busobole okubeera nga tekutukwata abantu basobole okufuna ssente kuba baali basaba. Era obwo bumulumulu obulimu nti abamu tebafunye bye bibiina byosanga ku ground nga bigamba gyebiri naye nga tebirina activity gyebikola. Ate era ne tutyala omukisa okutegeeza ebibiina ebirala ebiriyo ebituufu ebiri registered nga tebyafunye mukisa ku kkooti eno. Tubakakasa nti tugenda tandikira ate ku bibiina ebyo byennyini ebitafunye ku mulundi guno byonna byo bifuna omukisa okulaba nga bifuna ensimbi ezo. Bano batubulidde n'omuwendo gw'abammemba abalina okubeera mu kibiina bwe baba nga baakufuna ku nsimbi zino. Ekibiina ekimu kirina okubeera ne bammemba okuva ku 18 okwambuka waguwa batekisuka abantu 50,000 bwa 5 babeera bibiina by'abavubuka oba bibiina by'abantu nga bakuŋŋaanye okuva ku 10-15 ne balaba nga bafuna ssente ezo ne baapulayinga mala okuapulayinga ne bagenda mu banka ne bafuna certificate bafuna certificate ne basobola okubateerako ssente era balina okuba nga balina kye bakola ekibagatte wamu. Rehema Fuge aliko kyayanukudde bw'abuuziddwa ekikolebwa eri ekibiina singa kizuulibwa nti tekyakozesa nsimbi zino mu mitendera mituufu. Ne tubalambula ne tumanya nti ddala bazikozesezza mu bulungi era bwe tusanga nga muzikozesezza bulungi tukakasa n'omukisa omulala tuddamu ate era ne tunoonya ekibiina ekyo ne tukiwa ssente endala ezibagize kukonga baba tebakoze ekyo ekyabaweesa ssente. Obwo buvunaanyizibwa waliyo komiti etambula nga naffe abakulembeze tutambuliddeko ensonga lwaki twagala nnyo bakansalaza ab'ebitundu babeere nga bafaayo okulambula ebibiina ebyo tubazzeemu amaanyi tubalaga okukolera awamu nti ge maanyi era nga bwemuwuira baffe Ssaabasajja Kabaka ng'agamba okukolera awamu ge maanyi. Ensimbi zino zaawukana n'ezo ez'enteekateeka za gavumenti endala ez'okwekulaakulanya gamba ng'eya Parish Development Model n'endala.